Yes, another piece from Gladstone Ike. Movie eno jirinde. Eno jirinde. It's been another life beyond the fury. Waliwo family ze mulina okuzannyirako. Ekyali kalango eno gye tusanga bakalwe buunu. Wano tewasalwa. Abayaye baatega dda stage wano tukyalaba kalango kaayo. Sure fire. Eno eri mu kubejja. Kaakati tuba tuli awaliwo atuuse njolya. Njolya movie. Abduction mess. Abduction mess. Waliwo ensobi gy'okola ng'ojja kwejjusa. A masterpiece from Gladstone Ike Kasozi. Ono omusajja ava Nigeria kujja kutereeza ku firimu za wano ng'oddawo. Kumbe bamulengedde. Bamulabye. Wulira omukono. Eno ya teke. Non-stop action packed movie. Laba ekintu. Sure fire. Sure fire. Muliro. Guno muliro. Eri karangejja. Eri karangejja. Abduction mess. A movie to watch. A movie to watch. Hello. Jaraba karango. Ready steady. It's a masterpiece. Haraka movie karango. Jirinde sawa yonna. Abduction mess sure fire. Moto moto. Bakutenda kubani gwe kalwebunu w'ekyalo waliyo banjolya. Eno jirinde. Abduction mess. Secret. Sure fire. Coming soon. Ensawa yonna ejja.